Bruno K avuddeyo finali n'abeera ng'ate akakasa ku nsonga y'omwana Seth Kigundu nazaala wa Vanessa. Jukira nti Vanessa ye mukyala azaala omwana ono omulenzi kati muganda wa Biela Kigundu. Linked audio nagibateereddewo wano ekiroza abadde ssaawa nga mukaaga era mwawulidde ebyabaddemu. Nazaala nga naye mukakkamu naye mu kubukakkamu bwe nga kino kya tegeza chenjaga lukubira nga kutegeza. Bruno K DNA ya kiriza obaya ganye. Ye nazala ayogera kuchoba dochi manyi nti n'omwana omwami Bruno K abaddamu labirira. Echo chechi soka. Chakubiri. Nazala ya badde. Chitufu. Tuzala netulekao. Wampita Viki. Omukutu nsinzi deku Viki exclusive. Yonajo genze masu nukubira ngo sinzi doktula wano kutuliza. Chama nyo njala chokola. Agwe mkono gwange yonajo genze masu nukubira ngo sinzi. Abasira mbaganda bange kansubidenti ya chisibo. Chitambula bulunji. Era mukama yongero kubanyo ereza mkukirizo kwo. Mumareke chisibo. Nga mulibala mbulunji. Ntambula ni haja tikalodo mulumbi weduwa kubaline vizibu vienja ulo. Enamba SMBL 067. Mukontakti ngeko ja kusobolo kubira ngate okakanya kubizibu ebyo sina kindi nebifunirwa solution. Skin Mama Beauty World bakola ku nsusu basangibwa na Mirembe Road agendo sobolo kubira ngate obeyunga ko Trevor kendeza kudobozi. Mumbera yemu Extreme Sparkle ojja kubira ngo basanga Conrad Plaza bano babera bakola ku nsonga za bakyala bokka ojja kubero bafuna bulungi nyo nyini dala nsonga za kisenge. Kakati munange Bruno K nakwezivuddeko emabega navayo ne mbategeeza nti biri wavuddeyo omwana omulenzi agambibwa nti wa Bruno K era ne wavaayo mukwano gwa maama w'omwana ye yayabye ekyama ekyo. Bruno K buli muntu nabeera ng'alinze response ye ku nsonga eyo naku bbiri namba nga talina kyanyega paka olunaku olweggulo ekiro katambi kamaloboozi agesimu wegali nkinze era wanonzo omukubasose ku mukuto gwa YouTube okubera nga sharinga katambi yako. Kakati mu katambi yako mwabaddemu okuwanyisiganyamu ko ku bigambo wakati wa Vanessa ne Bruno K nga kiraga nti Bruno K ne maama w'omwana Seth Kigundu tebakwatagana. Ekisookera ddala kyennyinza okubera nga ntandikirako nti Bruno K yakkiriza nti omwana abadde nga muwa obuyambi naye point emu nti maama w'omwana tebakwatagana wabula abaali badde balamu ba Vanessa be babadde ba communicating nga ne Vanessa ku nsonga z'omwana era Bruno K n'akakasa nti obuyambi abadde abuwaayo eri omwana ono nti ne buyambi obwasembayo bwali bwa bujjanjabi era stiru yajjanjaba omwana ono Seth Kigundu ekiraga nti abadde afaayo eri omwana ono. Mu mbeera y'emu eyo Bruno K eno si essaga y'abaana esoosa okubeera ng'emutuukako. Njagala mbalambululiremuko kati ni mujjukira omwana ono gw'alina Biela Kigundu ku maama w'omugenzi may her soul rest in peace. Teyasooka Bruno K kubeera nga era waliwo saga ya omwana yamundekera Bruno K n'avaayo ng'agamba omwana namusaba n'agaana n'amala n'agamba omwana namumuggyako olwakuba nti yali takwatagana na mukazi. So y'ensonga y'emu y'eno bw'owulira odi y'eno Bruno K gyeyafulumiddemu oba amaloboozi gano ku simu gye babadde baliko alaga nti ye ne Vanessa no more. Biagwa byakola ki byagwa ate ng'olabira ddala obusungu bungi kozi nazaala maama wa Vanessa ye yabadde agezaako okukakkanya omuwala obutaddamu bisongovu Bruno K at the same time nga ne Bruno K maama yagezaako okumuwoyawoya obutawanyisiganya bigambo biwanvu eri Vanessa. So ne kibanga nazaala mukakkamu naye nazaala maama wa Vanessa yalabisenga yabadde alabirira omwana omuzzukulu ng'omukazi Vanessa si yabadde alabirira omwana ng'omwana jajja oba nazaala yabadde akola ki yabadde amulabirira era maloboozi ago maama Biela alumiriza Bruno K okuba nti omwana amusosolamu tamusosowaza tamukulembeza
Then Bruno K a replying omukyala nga amugamba nti nedda okiriza ba doctor beweesiga nange beneesiga bajjeko omwana samples bamutwale ku DNA. Ekiraga nti Bruno K akiriza nti yes yakozesaako kuki ku mukyala oyo. Koze omuntu osobola kukiriza DNA test ku muntu nga teko mu mutima okimanyi tewakola ki? Okukozesa? Nkozese kweri gomba? Bekozesa? Kale bekozesa ko babeeri gombako. Then yakiriza yenga Bruno ke bakole DNA test akonfirmingo bakakase nti omwana musayi gwe ddala. Nazala nagamba nti tekiina buzibu ekyokebeza omwana. Naye ate nga n'omuwala Vanessa mama w'omwana agamba okukebeza okukola DNA etakigaanangako. Ate ye Bruno K ng'akireeta ng'agamba nti omukyala Vanessa azaala omwana Seth Kigundu alinga yali yagaanako ki DNA. Cause onagamba lwaki ogaana dokita akole DNA test nanga gwekkiriza Nazala nga yasooka okukkiriza nti Yesu omwana mumukoleko ki DNA tests balabe oba results zinavaayo ng'omwana wo. Naye ng'omukazi agamba nze ndi shuwa omwana wo. Oba kitegeera? Saga ya mama Biela omugenzi kati ne Bruno K ku mwana oyo Biela Kigundu mujjukira bulungi. Era nsonga zaali mu kolo kale zote zaali mu DNA ane zaali mu obuyambi obutajja okusosola. Okusosola okuboola. Mama alaba bamututteko omwana ye bakoze ki bamubodde. Then lwaki muzaalira basere babaserebu lwaki muzaala mu baana sijajinga wano mpandowooza yange. Abaserebu lwaki oba abatutumufu lwaki bazaala mu bantu abaana nga balabanga ababaswaza okubeera nabo? Kozi bw'ozaala mu muntu omwana nga tewali nnyo issue z'amaanyi obeera nga agamba nti kyajja accidentally naye mpa omwana wange gwe sikola ki gwe sikwetaaga. Empewo y'ekiro batambulira mu mmotoka abasinga tebakozesa boda so kati ekyempewo y'ekiro nyinza okukigaana. Ate n'ekirala twali gambye empewo bava ku stage baba babuse nnyo nga batuuyanyeri babbugumu. Mpewo kye joero gyoyogerako nkujjeko engalo nvaako nzizeeyo gye mbadde. Then abakyala mwabeetega baserebu bano weteze ne serebu nene otatoola kadde nti watya kitodde nankuba olubuto kigenda kubeera kitya. So sometimes we weetega we protecting still rights ze ez'okukkiriza okuganja amagulu go nga okkiriza okuwe protecting oba okwewaayo wenna. Weesiga otya life status y'omwami oba omukyalo oyo gw'obeera weebase naye. Ebiseera ebisinga ne bebakwana babakwabula kiro kimu. Muli eyo nze nabadde juzi ne swaba Kasumba n'angamba nti ye buli mwana gwe buli gy'agenza okuba endongo oli bw'amugamba nti ayinayo omwana takola ki tawalira. Akugamba bugambi omwana oyo kuliko erinnya lya Kasumba. So kakati dina oba deto nazaala zaala omwana omutekeko erinnya lya Kasumba omuwe swaba Kasumba ye takola DNA. DNA yagambye erinnya Kasumba. So nolwekyo Bruno K yakkiriza DNA erunningi bwe n'omukyala n'amala n'akola ki nakkiriza ne Nazaala nakkiriza. Naye omwana tukkirize tugaane. Omwana tukkirize tugaane okusinziira ku ndaba yange naawe engeri gy'olabamu ebintu. Kiriza ekituufu kyogerwe kiteke mu comment section. Bampita Viki, Viki exclusive gwe mukutu kwengeze.